Kumukolo gwe nyimba muna mazina. Ebade kusoya Stillness Infant School na Musira Wakiso. E na basomesa muna bazadde. Basi midoro kuwelela abana. Na, abe waddeyo okulaba nga tuwelela abana. Abayizi basose kumbanga bakulembera afuyibe eminere wamu ne bandi. Mukogea keri abazadde sentewe chitunu chena Musira. Salongo sempeja simyo mutani so simori no Sekabira Joseph. Oroku sumesa abana okuleta enkula okula mu kitundu. Era nasima n'enkola gane nnungi. Jari niba muliranwa. Nebaze enkola gana ennungi omwami Sekabira jaina naye bamulirwana. Omutani so simori no Sekabira Joseph. Ayogedde ku nsonga y'abazadde abasajja obutetanira nnyo mikolo gy'abaana. Ejibera masumungu na gamba nti abazadde bombi omwami n'omukyala basaane babeerawo olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Nze nandigambye oba basudde obuvunaanyizibwa bwabo wakati omwana ono aba yakuzibwa abantu babiri taata ne maama era nga bamuvunaanyizibwako so kati omuzadde omusajja wabanga ye tatakitutenga ensonga nkulu kiba kitegeeza nti obuvunaanyizibwa bwe nga ye taata tabulina era omwana oyo ajja kukula oluusi nga tafunye kubuulirwa kumala era bwosanga abamu nga mu nsi eno babonaabona nnyo olw'ensonga nti tebabana kubuulirwa kumala eri bazadde baabwe bombi. Wabula n'abazadde abasajja bewozezza ku nsonga y'eggulu akonti beesuyayo gwa Naggamba mu kwetaako mikolo gy'abaana baabwe kyokka abamu bagubasalira nti basudde obuvunaanyizibwa bwabwe. Kindi oluusi nga school fees tezinaakuggwayo abakyala balina okubeerayo batuukirize omukolo guno nti abazadde tubaddewo naye nga abasajja si butayagala wabula olw'obuvunaanyizibwa obutali bwa kika kimu butubuza ne bututwala ku mirimu emirala. Lwaki abazadde abaami tebaagala kujja ku mikolo gino egyasipiikidde? Ensangi zino abaami basudde nnyo obuvunaanyizibwa ng'abazadde. Obuvunaanyizibwa butono nnyo balowooza nti muzadde mukyala yalina okujja ku mikolo nga gino naye tukubiriza abazadde abaami bogebe obuvunaanyizibwa oluusi beekwasa mu byakola naye ng'ate oluusi baalina okukola tebakola ki tebakola. Sekabira Joseph asiimye abazadde abazze ku mukolo guno era neyebaza n'abazadde abamuwa abaana. Okwebaza abazadde bonna abasobodde okujja ku mukolo gwaffe guno w'okutikkira abaana baffe aba top class bamalako nasare nga bagenda ate mu primary. Twebaza nnyo mwewalinyumawere ddala kujja mu bungi bwe mutyo ate era ntukusa okwebaza abazadde abatuwadde abaana mu bungi ku myaka gino ebiri kati gye tulimu tusobodde okufuna abaana ate abangiko okusingira ddala. Haruna Luwangula ne Amos Kasirye Faba Dukra Delta TV Amasukkulumu.